ekizibu naawe diiru zo nzibu akaana koyagala kaaki Jebi nkubuze taata okola mu Olivia ku mulundi gulwantwala eri kweri ennyumba kiri ekiyumba ekitabeeramu bantu wasooka n'olingizaayo naye omulundi gwange ogenda okulabayo ogwasooka omwana gwe nalaba taata nina kyenjagala okubuuza Gezaako weerawusa oba nze nkuzaala ngenda kusindika eri bazaddebo oba ne mutuuba muwala mutaddeyo naye tabadde mwangu ansoma ino olukyala lwange olw'omulundi guno mbadde njaga kutegeeza nga wesitali mutebenkevu nayingira mu nnyumba nga tokonkonye aba kuntumi okyagala mu bulungi kutwale mu bulungi oba mu okay nyinza okuba nga nawulidde naye ate nkimanyi nti weeyagala ne muwala wange olaba buno obugagga bwenina kimanyi oyagala muwala wange lwa bugagga buno bwenina si bwe kiri How are you? Obeera wano James lw'amateeka oba osibwe obulamu bwo bwonna oluusi n'okuttibwa oba okuyamba munnamateeka omusajja nzija Yes. Yes, boss. Yatubulako. Tetusobola kumufuna kati. Simanyi gye yabulira ngezaako kunoonya buli wamu simufuna. Yeah, boss. Okay. When namulabirako wonna ngenda kuba nkutegeeza nga we nagamba mbuno yambulako naye ekibi byonna yatutegeera. Nja kukola omulimu bulungi. Akaana koyagala kaaki amwana bwana wena kuzobusi byanze sagala diru ezifana wezityo Wanya akaana kentera okumanya kata yanyu ku kyalo kuno kalina katalina mamaako akaana okasanga ku luguudo nokasanga eno nokasanga eri nze njagala kange nga kagwirawo gundi gwe kasaka banga tikagwirawo diru jompa jenjo kosa nawe nkwatemu akaanako ate nka kuzo omulala kwensagirako kale kamala okuva eno mukava enzija ngenda kakufuniyo diri julalenge ewedde sindikira ku deposit
tagezeeko obutampa sente zange muna kaki olwanategeera nti mutandika kukwata neboka naba no gwe Jebbi sayinza okukulaba. Onansonyiwa mbadde nsirutuse nga ngenda kuseerera kwe kulabikawo ento naye si kyamaanyi. Kiki? mpitiddeko wali muzire mutabu. Togwayo bannaaye saba omuziri mutabu kiri mu lulimi ki? ate abasiramu babakkiriza okukalya. Kaki? Gwe kasita omanye ekintu nga bakita tabu oba okizira tokkirizibwa kirya ekyo nga kita muzire mutabu abasiramu tebakkiriza kalya. Sayinza okukulaawoirira biki n'ensinga gwava ku kanyama. Ugamba ki? Nga sinaba kukatira wansi kutuula nkuleetereyo kyekyokunywa. Nsooke nkusurprising. Naye nze ondabike. Nsooke nkusurprising. Zino za bebi wange. Zala. Boss. Sokoleke. Nkimanyi olina ebyokwogera bingi. Kati abyogera. Neyanziza sweet wange. Naye bino. Okola mulimu ki mikazi? Anyway, waliyo eyo kadiru ke nafuna. Nentandika okusobola mukene. Nakyalo. Funa kiralo era. Bintu si bibi. Anyway, zino sente oziraba taata. Siri mwetegefu kukwata sente zo nga tonabakumbulira mulimu gw'okola ennaku zino ngenda mpulira boogerawo. Tebakyakutegeera. Wenna oyonoonese kati otandise kwesiba by'abayaga simanyi wayiga onywa enjaga. Kati kyogamba sente zibana. Saagala sente zo. Saagala. Nagambye kanoko kaka enjaga nebyoyina. Obyozinabe. Naye ebyo. Kuleetereyo. Ate nesooka okasumuuza kanoonyereko nange mbeere nga nedda mbeera njagala nkanune nga ndi mbudde mwange. Nedda alina byonyiza okukyama ku dduuka gwolooza lwaki nakyamyewo nandize butereevu kanoonyere nange mpeere mu mutima gukkakkazi. Sitera kuzala wa Jebbi naye omanyi kyendi. Sente nnyingi zizooyina ntiddemu sikulimba. Tobalaba sokola kike soko kyalo walirabeko naye firimu z'ebina Uganda tulangako firimu y'Abanyaganda ng'omugaga akola bw'ati. Nze naye twaleeta onfujjira bigundi by'obusende by'enze simanyi gye wabijje piki ndala. Ngenda kuyimbiramu naye twonsekerera omanyi ggwe kagamba bwe kati kana akayimba nkasoose wano owulira akantu nkasoose wano gye ntambulira kasoose wano yonna bakawulira eyo mu kyalo kasoose wano kana akayimba owulira eyo mu kyalo nkakopye wano kana akayimba kiri kitya. Kiri kitya?
nnyo. Jebbi, nkubuze taata, okola mulimu ki? Nakugambye. Wi-Fi senga tukyesoma. Nze buli lwe nkubuuza ekintu ky'okola oŋŋamba tukyesonyiwa. Lwaki oba oŋŋamba bw'oti? Ekikulu senga nkwesiga onakuuma obwesigwa. Shiya nga lwaki tosikukuuma ku bbanga lyondabidde n'engeri gye tubaddemu n'engeri gye tubonyeebonyeemu n'engeri gye tweyagala yinza okubaako ekintu kyenjabya kyonna kyonna nga kikwata. Kati ekikulu kiriwo ekiti nina omugagga omu gwe nkolera era nga mugagga oyo alina bizinensi ze era atera nankubira amasimu nampita nga alina obwana bwe yeetaaga. Omugagga oyo era obwana obwange abusaddaaka musayi n'aguteeka mu bizinensi ye. Naawe bw'obanga oyogera fulumya bulungi ebigambo by'oyogera. Omugagga wabukola ki? Asaddaaka bukoko, asaddaaka bubuzi. Nange bantuma butumi sita walaayi. Lwaki omagamaga? Olinga omubbi. Baby, Olivia, my baby, Olivia. Okay, naye munange tondyamu olukwe. Sisobola. Tongamba nti notidde. Totidde? Sitidde. Naye munange nange wenjiya ssente. Wenjiya ssente. Kitegeeza? Mbadde njagala kgendako wali erifuna ku kyakula. Tofaayo kati yimirira hano kankole ki? Kanzigale tugende wamu. Kitegeeza? Ate ng'okankana. Yimirira tugende. Engeri gye tuzali nga engeri gye tweludde okulaba. Feelings zirinnye. Okay. Kanzigale we. Kamutanda alimeko omukazaange. Olivia. Kati omanyi baby tondekedde kyakusalawo wabula nteekeddwa okujjawo okusobola okulaba nga mpangaali.
Mwami mumbulire munjagaza kimbegairide. Munjagaza kimama zina jemakoze. Zina jemakoze. Memba koze mumbulire. Muloza mukolachi. Olivia. Wabachi. Wabachi. Tola basibye yali esobuzi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nime. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kakati tamika bagole kusoma mtambuze ke imetambuza ke biyo ngagenda twakola wikana kwati ngale mukola dance nete nangongaba Olivia, wabadde ki? Jebbi. Okola ki wano nange? Nabadde ntambula byange nenkusanga ku luguudo emabbali w'oluguudo. Bwe nagezezaako okwagala nga akutuukirira wafubutuse n'odduka. Nabadde bwe nali tunudde amaaso emabega nalabye waliwo abavubuka abazze bakugoba. Awo saabitegedde bulungi. Nange era we nazze mukutaasa ngezezaako balwanyisa wavudde mu mbeera tewazzeemu. Ennaku kati zibadde 2. Era ezo engoye zoogezaako okwambala ngezezaako kubaako wenziyiza. Era wondabira wano badde ndi mu lugendo olukutwala mu ddwaliro tulabe oba wayinza okubaako ekintaasa kubanga obadde tonnaddangu. Mu ddwaliro ntwala mu ddwaliro ndi mulwadde. Okuva lwe twayawukana luli ku mulundi gwe lwantwala eri kweri ennyumba kiri ekiyumba ekitabeeramu bantu wasooka n'olingizaayo naye omulundi gwange ogenda okulabayo ogwasooka omwana gwe nalaba mwana wa taata wange babadde bakajja ebbanga ttono emabega nga bakamuleeta naye omwana ayina effujjo omwana ayina eddalu omwana atambula nga tetumanyi na gy'alaze neewuunya nnyo okulaba ng'omwana ali eyo. So nange mbadde so confused, mbadde simayina kyakukola. Natya Jebbi natya. Such believing ira wonti kiwali ongamba kyali kituufu. Olaba oyo omwami kitaawo. Sente
Nyenye kugali benjole. Omugole naye simulabi, omugole aliwo. Omugole wuuyo. Mugole. Mugole. Twale yona. Jiswale kale neyanziza. Nabuolia. Kale ba yatusanga lumu n'atulaba kyetutakola era nansinkano omulundi ogwokubiri nampa obukwakkulizo bwe nalina okugoberera zino ensonga nandibadde nazikugamba dda naye natyamu ebyali biyinza okuddira okusinziira we yaŋŋamba yampa obukwakkulizo n'aŋŋamba nti nno yalina bizinesi yali akola era nti saayina zitegeeza muntu yenna nalina okufuba okulaba nga nkuuma ekyama ku byali aŋŋambye yaŋŋaana obuteetantala poliisi kyekisooka nakigezaako kikola era ebyanviiramu katabi nsibye nampa akakuliza mu bizinesi ezo yaŋŋamba nti nno ndi wakuwamba abaana bagenda okusaddaakira mu bizinesi ze era yankukutira n'aŋŋaana okwetantala poliisi nti nno yalina connection nnene eyali esobola okunzikiza mu buli ngeri n'aŋŋamba nti no senga mbanga agaanye agenda kubaako kyakutuusaako oba okujjawo nsibwe mayisa era yaŋŋamba nti no agenda kufuba okulaba kyonna nti no nsibwa era siriva mukomera ye first of all alina big connection mu mateeka kati nandikoze eki nalina kusirika kikuuma kyamu paka ebizibu bino byonna we bize biranda n'ekyogamba ebbanga lyomaze nange tomanyi nti oyo omwana tomulabangako wadde mu bifaananyi otuuka owamba omwana wa taata wange nga tosobodde nakumanya nti girlfriend wange ono omuntu amuyinako oluganda be serious Jebbi ebintu bigenda kuleetera obuzibu Yingira. Olivia. Saizo kulaba. Kale nya. Anange. Abula Jebbi. Kati akasobo okatwala wa. Simanyi okaleetedde. Nga tetunnabagenda wala. Abaganda bagamba teri kiwooma nga nnyama ya mu nsola. Kyekiriwo. Koleka kati. Sanzeeyo omwana w'omulugo alanga akatambuza n'engamba kawoomesa amazzi. Kampi naawe. Era olabika okaleetedde nze gwate okukyalewo omuntu onojja ng'okuntana ensola. Ate maama wange takafumbira. Bali batya? Tebali balungi. Esookoleka akagundi kange kakadde esepiki eŋŋanda. Kati ogenda teekamu mazzi. Naye bw'oba ogenda teekamu amazzi osooka teekamu ku bisubi n'oyokyamu akawooka. Kinga obuze
Nkusurprising. Ate surprise tebajogera wandibadde wagijjeeyo dda oba n'okola ekyo kyonna nga tomanya. Yes, munange webali taata opakasa leero kanyo otuzzi otw'ekifirika twenyini bwenga obuzi tuli okuba lwe twava wali sadda mukola. Ino olukyala lwange olw'omulundi guno badde njagala kukutegeeza nga wesitali mutebenkevu ku security ya wano. Kyembadde nteesa tuve wano mbeeko akafo akamu kensuubira nti no kajja kuba secuwa gyemba nkuteeka. Nsiina wendaga. Kankubuulire kino ekifo okusinziira ku kitaawo senga okimanya engeri gye ntyamu kitaawo wandibadde naawe omutyanga we mutya. Sisuubira nti nojja kubeera sekiwa ng'oli mu kifo kino. Togenda gwe wootafa nze nfa. Woosigala ng'oli mulamu nze nsibwa. Nakugamba omusajja yampa obukwakulizo n'aŋŋamba akamu ku bukwakulizo bwe yampa ali totally secuwa. Musajja mugazi n'amutandikira wanze omunaku waabwe. Kaki kennina akanaasobola okwerwanako nga senga ntadde mu kooti oba senga alagira ne banteeka eruzira. Sinze emirambo egigenda ovunda gisigale nga gisibwa. Jebbi, okimanyi nze nina obuvunaanyizibwa wano ewaka. Taata taliiwo yagenda wala. Bwe mba nvuddewo n'ontwala eyo gy'oŋŋamba kwagala agazibu go g'obeerako buli kiseera babeera bakuko. Sisiri mwetegefu kudduka. Ate waka tewalina muntu kati bwe nvaawo tewaazike. Njatuuka n'okudda nga wonna omuddo gumeeze n'ebyo by'oŋŋamba musimanyi tatange taata wange kiki yali akoze. Ensonga zino olabika nga aziragajjaliddemu. Nkusaba onzikiririzeemu. Nkusaba onnyambe onkuume nga nkyali mulamu. Nga we wantegeeza nti taatawo waddala yafa. Taatawo muganda wa taatawo n'asalawo n'atwala obuvunaanyizibwa bubbalabirira. Abantu bakyuka emitima, abantu si be bamu emitima. Oyinza okuba omwagala nnyo ku nkomerero gy'omwagala naye tomutegeera. Olaba yasobola okunyanjulira ensonga enkambwe ku ssaawa eyali esookera ddala nga tammanyi n'asalawo nti naalina okunkozesa. Olowooza okuggyawo gwe muwala we kyekinamufuukira ekizibu? Kyogamba taata wange ali mu kasasiro gwokola. Nze taata wange ebbanga lyankuliza nesirabangako taata wange nti oba akubye n'enkoko oluyi. Kati gwe bye byogamba mbu taata wange ajja kunkola ekibi ekibikiki. Kakyogamba nziruke wange buli muntu yenna ndabe ti uyo Olivia adduka taata we. Beera serious gye byo n'omusajja yankuzizza. Sisobola nakukola kintu kyonna kuva wano era siina wendaga. Sijja kugamba nti nontijja kufa. Naye obanga okikakaso oyagala kulaba ku mulambo gwange genda sigalawo wano nkulage nti nize engoye enjeru zolaba kitaawo ayambadde. Azambalira waka watuuka mu luguudo azijjamu nayambala engoye enzirugavu. Akafo kenkugamba okutwalamu kali vere sicuwa. Mu bufo bwenzikiririzaamu kali ke kamu ku bufo bwange bwensuubira nti wemba ngenzeeyo newonoonya mbanga oba
ndowooza mbanga omuliro ogubulidde mu ttale nanti oyinza kutandikirawo okumugana nti nokwata omukiri wamanga gwawe ekikulu kyekyo nzikirizaamu ojje wano. Sisobola nakuba ekisooka muganda wange talinawo. Ebyo ngenda bikolako ngenda kufuba era gwe nga nkuleka wano ng'oyambala ngenda kuddukayo wali tali wala ngenda kukeberayo naye mbeere nga muleeta we tunaakomerawo naye ojja kuba okyusiza tujja kuba tusobola okuvaawo. Obwangu bwe tukola bwe bwangu bw'okulaba nga nsigala ndi mulamu oba naawe ng'osigala oli mulamu. Gye tukoma okulwawo nze nfa nsibwa n'ebigenderako. Nkimanyi taatawo okwagala nnyo naye nzikirizaamu. Yakoma kulaba nga akukuza akutuusa wakutadde naye tomutegeera. Tegeera akakwakulizaaka Jebigwera wano n'ontwala bwe buli ky'olunaku lumu ne mpulira nti taata wange ebigambo by'obadde omwogerako abadde kasasiro ngenda kukukyawa obulamu bwange bwonna. Waakiri onyunkyawa naye bwe bulikya n'azuulibwa nga mukyamu. Naye agenze takomawo kati ayinza n'okuba nnimbye omwana w'abandi alabika nnimba tagenda muleeta. Senkuyina wano agambye kino wano kati antiisizza n'ewaka. Omwana w'abandi alaze. Ayingira mu nyumba nga tokonkonye. Mwana nina obuzibu bwendimu naye siyinza bukuyitiramu kati. Tujja kulabagana wali wansi, tujja kulabagana mwana nja kusasula sente z'omanja size nnyingi. Tezisaana kunzigibwako obulamu lwakubanga omanja. Kitegeera ensi yonna bagibanja nagolooza ababanja babeera bakatuufu nga gwe sokondekemu nina ebizibu byange asuka emimaliriza ejja kusootinga. Bamugumiikiriza nange sente enkola nkole sibba nzibu. Ova kuntumya. Ani akuntumye gwe sitamanyi? Twale mu bulungi oba mu bubi. Nze sirina gye ndaga nawe kuba sikumanyi sirina gye ndaga. Sirina gye ndaga nawe kuba sikumanyi. Mu bulungi oba mu bubi.
Nyawo. Bakuntumye. Twale bulungi oba bubi. Nyawo. Twale mu bulungi oba mu bubi. Olivia, Oliver, Oliver.
ayiba katonda njagala mukulakulanye bizinesi zange njagala nange ngagawale njagala nange mbeere nga nsobola okukwata ku ssente bonna bannemesa bonna babadde bannemesa nga nkwata buno obunusu bakatonda bange bawadde kyemwagala njagala nsobola okugaggawala nga ssente nzize nsulako nga ssente nzebakako nga ssente ngabangabe bonna baagala okunnemesa bonna basuula emisanvu mu kkubo bonna baagala okuntuula njagala obasuule nga sinaba nabitegeera ngenda okutemya benti nga bagudde dda bakatonda nja kusanyuka nga mukinkoledde bakatonda njagala ekyo mukinkolere kubanga mbakoledde kyemwagala buno busente mbukooye njagala ngagawale mbeere binojo ensi zinjogereko ng'omugaga asembayo kubeera omugaga Muzukulu ade kaseera kawanvu naye kulaba ozika nti ndigwa ki muzibuki njagala bugaga mpobugaga waliwo kyenjagala okwebuuzaako olaba otya singa tutandika okukozesa omusayi gw'abantu bakulu gwatakimanyi nti n'omusayi gw'abantu abakulu gubeera gwayonoona dda tunula wano wenti ajjajja bandaga bano obugagga bubadde butandise okusereba bubuno obugenda emuzukulu sokukwate kano kanywezi tokata nengera wano bandaga nti nokyalina omukisa gumu singa onalemerera okukola ekyo ate nno banyivu kanywereze eddala waliwo akabaga emabegaawo amazoba aga 6 kewaliko Emere isipigwa naye muziki nyenye kugali benjole omugole naye simulabye omugole aliwa omugole wuuyo mugole mugole Twale yona, zitwale, kale neyambiza. Abagamba amazaalibwa waliwo akawala kewali kemwaliko nga bakuza amazaalibwa gaako bajjajja wano bakandaga ka kibugu ke beetaaga era kasona akaleeta n'okasembeza n'okaleeta omusaayi gwako kubanga kati bajjajja baagala omusaayi gwa mbeerera nga mwana muwala kasona akabaleetera maaso wooti ndaba obugagga butandise okuyitimuka ogenda kufuuka walumba agenda kugabira obugagga bwonna bwonna
Hello. Jebi, Ani ono? oli ludda. Hey. Omwana gwe wadde onoonya totawaana munoonya. Yeah. Ate ne girlfriend wo nze mulina. Naye waliwo omulimu gwe njagala onkolereko. Olaba bw'oyambuka awo ku mivule ku mukono gwo gwa kkono. Waliwo ennyumba ez'emizigo 5. Okay? Family ennyumba esookera ddala awo. Mulimu family y'abantu 2, mulimu abaana 2. Naye ow'emyaka 6, 7, 8 byogwe njagala ondeetere. Kale se. Okay? Bosi wange muwala mutaddeyo naye tabadde mwangu ansumbuyeemu. Abasajja gamulwe njagala. Naye tabadde mwangu. Oh, whatever. Kulika yotani. Fiteyo. Chichingo boyi yodadi. Asako ndetera kumaza koko. Kale. Banange nyendo zino nazo. Hello Sebo.
ebintu mubadde mubituusiza bulungi. Okay. Oli omuwala sente abadde zitaddeyo ku account. Okay. Yeah, mbadde njagala ku finding out. All right. Atakulikayo ku safari. Tukoze nnyo mwana wange. Taata, nina kye njagala okubuuza. Kyandiba ki? Taata, nina boyfriend naye bamuyita John Bosco. Owulira weeteeseteese okukola maka? Ye taata, naye omumanyi. Totya mwana wange. Ndi mweteefuteefu omusisinkana. Kazako weera busoba nze nkuzaala. Enda kusindika eri bazaddebo oba ne muto olabika oba misinga. Taata, safari z'oba ogenzeeko okola mulimu ki?
mmanyi olina obuzibu bw'oyitamu waliwo omwami akusonja taata wa girlfriend wo Olivia akutuma okuwamba abaana. Gwanyera bino bitegeera oti maze ebbanga nga ngoberera omusango n'olwekyo tugende tuyambagane. bannange siina muntu yenna gwe neesiga. Taata wa girlfriend wange waabanga yakutumye mbasaba munyambe temumutta. Ngenda kukola buli kimu kye mwetaaga. Oyagala kulemera mu bumenyi bw'amateeka oba osibwe obulamu bwo bwonna olusino kuti oba oyambe munnamateeka owa poliisi. Manyira kuki? Dumba. Dumba. Bade kwetaka mjangu office. Ensonga ekuyisizza nina omwami gwe mbadde njagala, nina omulimu gwe njagala okolereko, nga nina omwami gwe njagala okukwata akola mu gavumenti. Njagala onkwasizeeko ku mulimu guno tusobole okuba nga tugukola bulungi. Onoosobola? Kati nyamba tukole omulimu guno bulungi. N'omwami ono tulabike nga tumukola kiri, tulabike nga tumufuna ekifaananyi kye kyekyo. Okitegedde? Kale afande. Kati ne bw'oddayo ku mulimu gwe gy'obadde okola. Kale afande. Halo Sebo. Otuusewa n'emirimu gyange. Omwana omuli naawe. Iye. Nedda. Iye, namufunye. Omwana azzeemu atutoloseewo. Kiki? Temuntemya akavubuka. Olaba nakakutedda ku musuwa gw'obusuulu. Ate kati mbwe omuwala atolosi. Mumunoonye. Naye temumutuusako kavune konna. Mukama wange. Bandibadde twakwataganye dda naye ensonga oyongera zikalubya. Omuwala mwamutaddewa. Simanyi era sirina kye nsobola kugamba. Ayi Katonda saasira omunaku waabwe. Osuubira ki ekigenda okuddako? Nkugambye simanyi. Sirina kye nsobola kugamba. Omuwala mwamutaddewa. Mukama wange simanyi era sirina kye nsobola kugamba. Sirina kye mmanyi.
Labika omusana gukuyitiriddeko. Anaku. Kale. Omuwala mwamutaddewo. Ngenda kugamba. Tutandise okukwatagana, tukwatagana kati. Sebo. Tukwatagana, onayogera, Sebo. tukanyiza, bibadde bina kusooka kuba byampaka. Bina kusooka kuba byampaka, Pulira. Omuwala kitawe yennyini yamuwambye. Era ali mu kifuluko ekimu e Bukasa. Kale senga wayogedde senga tetwatuuse eno. Nonzirusa, nongomosa. Naye ekikulu. Weebale. Nja keetaaga. Amazzi ogalaba. Onaanywako onaaba owulira ng'oyagadde. Weeye. Gwe, ogabana tukatuna ali awa. Twali abantu ganye okulumya. Twali abadde kulumya. Twali tuganye okulumya. Nsonyiwe bambi. Mukasitule. Mama, Jebi. Tapata nyuma, Jebi bantu. Jebi bantu. Olabikanga akatunda kabulidde ekiro ekyenkuba. Mukyaliyo okero. Bizibu. Kinaawe. Ebizibu tebirigwayo. Ffe twasigala bigoberera, ffe bitukulembere. Kati ki? Nina tata girlfriend wange Olivia gwenkolera. Era bwe njogerera kati amuwambye. Alina omwana gw'ayagala muwambire. Omutwalire. Kiki ekikulemye? Si kyayagala kukola mirimu gye. Nkuyambye ntya? Kyonna ky'onooba osobodde. Weesirikire. Perekeraako. Okero, what's omuntu? Look at that. Mbu street child anziba. Nze government yange eramulirawo era nze nkubwatulirawo n'engenda. Beera sharp. Kampala etaaga aba sharp. Kwatira wano. Era onagamba sikuyambye. Naye baako kyokola. Bulira ddala. Ebyo byange kati wondabirano ze ngenze Juba. Poliisi egiretereka fayiro yange erigiddamu nga wemba nkomyewo. Okero, sijja kusobola mundu. Ojja gyetaaga. Kyoba olaba twalema okukolagana kuviira ddala ku ssomero. Sezalawo mu bwatule. Nze wondabirano ngenda Juba. Era genda Sezalawo mu bwatule bali mu Kakadde yasa tukuba naawe. Chimpe tachikola. Mundu jimpe. Bebe mundu jimpe. Musemera. Tuwe tutoa hapo. Jambo jibu.
Mama Jebigwera sama tu mama. Mama kuta mama Jebi. Sirika babade bakigwanira sirika babade bakigwanira kakana babade bakigwanira kakana tuve wano Oliva, okakani. Oliva, okimanyi nti nkwagala bebe. Nange nkwagala bebe. Oliva, muto wo yattiddwa taatawo. Nagana okumala kwogera ebigambo bwotyo. Jebi sukuka. Jebi. Nange wabewa nyama Jebi anziriseko. Bamufunye n'addamu n'atutolokako. Kati tufuuse pancake. Tuli mu buto batusiika. Naye twekuume bulindaala. Passou foi bom demais nós dois. Nosso destino é decifrar uma saída. Só você pode evitar meu tormento. Já não consigo Olivia. tirar você do meu pensamento. Se você Sigenda passa, kudda. eu me desmancho em dor. Lwaki oyagala okunfiira mu maaso? Eu quero dar o meu amor. Sisobola bebe. Toda história assim. Kiki ekituuseewo? Meio e fim. Wali baby. Wali. Outra vez talvez. Sisobola Olivia. Saasobodde kutaasa muto wo. Nkimanyi Jebi. Nkusonyiye. Olidde. Tonfiiranga mu maaso. Mesmo que venha fazer Omugagga amanyiddwa nga Sente akwatiddwa oluvanyuma lwa poliisi okumulondoola. N'azuulibwa nga bw'abadde yeenyigira mu kuwamba abaana n'abasaddaakira mu bizinesi ze. Kitegeerekese nti mu kikwekweto kino mugendeddemu n'abamu ku bakulu bangi mu poliisi awamu ne gavumenti.
ebisingawo mubirindirire mu mawulire gaffe ag'essaawa ennya. Selfie. Kikopo kyo kyolwoki? Hadde weekuba biki? Mwana, njaga tukubeyo abakyali musema abazungu bakaita simenka self. Ayokya nnywa mpola. Gwafumbirwa kyayo kyabwaki. Bagenza okulooza nga ndi muka firiji mu lubuto. Ku masannyalaze mwamanyira manda. Ira nemberako wano newuubazawuubazaamu. Ojja kweyira kyayigwe. Ki? Ate ngenda kusiba kiviiri naye ate negiri biyonda bye bikuze. Tata wange oyo sandi muvuddemu. Naye senga yafunye akakisa teyandindeseewo. Nadde okukwatibwakwe n'okumusiba. Naye Olivia, wanje nsaba obeere mama abaana bange. Jebbi. Ndi lubuto. Lwani? Gwendi naye. Twala eri. Wanyamba Jebbi. Ate ntya afande. Munnange omuwala gwe nali njagala namukwata n'omulenzi. Era omulenzi n'adduka. Olw'obusuumu bwe nakuba omuwala ate yaddamu. Nali nsibiddwa naye kamisona omu n'ateerayo akabega. Dumba. Dumba. Bade kwetaka mjangu office. Nateka ku musango gw'okulondoola omwami gwali okolera. Sezalawo tata girlfriend wo Olivia. Kati gawedde bulungi era kati ndi free. Mwani wangala era kati nze suddeyo. Gwe Jebbi. Nakamba sagala kwebika bino nange tisi tubika akasuuka akabingiza. Ate kiki? Nina kye njagala okugamba. Njagala kufuna radio, TV, fridge maka muno. Tujja kubifuna. Nga tokola. Kati Sente oyagala tuzibbe bubbi oba tulonde ennonda. Oyagala tuzikwakule bukakuzi ku muti. Toyina na makulu.
Gwe gana amakasi ga kitaawo. Wanyamba omusajja anzita. Gwe kana gwe togenda kundeetako olugezigeziro. Gwe togenda kundeetako olugezigeziro. Okimanyi tolina kyongasa wano kati okiwulira. Kino kyekiseera nange nsobola gwe omanyi bye nayitamu ne bazaddewo. Omanyi bye nayitamu ne bazaddewo. Kati ate nfunye emirembe ndi wano nawe oli kundeetako olugezigeziro. Togenda kundeetako olugezigeziro. Kino kyekiseera nange ntandika okunyumirwa bazadde bo bye baaleka kubanga gwe tomanyi kye nayitamu nabo. Kalabe no bwe kantunuulira.